mbalamusiza ko mwenna baganda baffe mikwano gyaffe mujebale jonna gye mutuusaako engalo era tubeebaliza ddala byonna bye mukola naye nzize wano okubannyonnyola ensonga zange eri abo abavuddeyo ne boogera ebigambo ebitakwatagana ate nga tebiriiyo olunaku lwe nava wano ewaka ewange okugenda wali ekavule ku kitebe kya Nuupu okugenda ku kitebe kya Nuupu tekyali nti oba bantegekedde nti oba baali bampise nti oba nali ku lisiti nali siri ku lisiti wabula nava ewange nangenze kulaba Robert Kyagulanyi Ssentamu ku bizibu ebyamutuukako oba ku masasi gye baamukuba nga ngenze kumulaba bulwadde bumuluma ate Robert Kyagulanyi Ssentamu yali tansuubira nti ngenda kukola ki ngenda kubeerawo n'abantu bennyini abaaliwo baali tebansuubira nti ngenda kubeerawo era tekyali kiteeketeeke nti baligenda kundaba wabula nava ewange nga ngenze kulaba mukwano gwange Robert Kyagulanyi Ssentamu naye mmwe abavuddeyo ne mwogera ebigambo nti Robert Kyagulanyi Ssentamu mutalina kye yankolera osegeera Robert Kyagulanyi Ssentamu mulwadde nga ye mulwadde okugulu osegeera mulwadde nga ye niki okugulu osegeera naye yali tansuubira sirina nali sirina ssente nti oba nina ssente nti oba mutwalireyo akatunda omuntu yenna agenze okulaba omulwadde ateekeddwa okuba nga alina kyamutwalidde oba akatunda oba omucungwa oba ekiwagu kyali envu oba ennaanansi oba ekintu kyonna ekizaamu president waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ekimuzaamu amaanyi osegeera naye olaba omulwadde yennyininnyini owa surprise ate yasurprisingiranze nangamba kapere okozeseza bodo okuva emakinje paka wano kavule ku ofiisi yange oba ku kitebe kya Nuupu nange kankwokyeyo emitwalo abiri otaddemu ssente okujja okundaba nange kankwe transport akulaki akuzaayo naye mmwe muvuddeyo mwogera ebigambo ebitakwatagana mbu Robert Kyagulanyi Ssentamu mbu kapere yamukyalidde n'atabaako kyakolaki kyamuwa bannange oli mulwadde kati omulwadde ate omulwadde yali tansuubira saali ku badeti ya Robert Kyagulanyi Ssentamu osegeera nali siri ku lisiti osegeera naye muganda wange Robert Kyagulanyi Ssentamu yangamba agenda kuddamu okumpita ku kijjulo ekyabagenyi abayite ab'obuvunaanyizibwa nga ngenda kubeerawo ku kijjulo ekyo era tujja kwogera bingi kati mwe aboogera ebigambo ebingi mwogere kifo ky'okusabira muganda waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu asobole okuwona kati ate mutandise kukanyuga bigambo nga bw'atanyamba osegeera mvuddeeyo ate bukaabira ebizibu lwaki nkaabira omulwadde ebizibu ng'ate mulwadde lwaki simukaabira ng'amaze otereera so muganda wange Robert Kyagulanyi Ssentamu muganda wange nsaba omutonzi w'eggulu n'ensi akusobozese okukuwonya obulungi akuwonye okugulu n'obukosefukosefu obukuli ku mubiri muganda wange nsaba oyo omutonzi abiggyewo byonna akuwonye bulungi osobole okutambula obulungi osobole okukakkalabya emirimu gyo mukama yekka ye mubeezi wange olwa katonda n'ensi yange mukama akuwa omukisa akuwangaze mweraba
Oyo ye muganda waffe Kapere Lufotos. Gye buvuddeko yesterday n'agendako e Makerere Kavule ku ofiisi ya His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu. N'agenda okumulaba ku bulwadde obumutawaanya kubanga abadde akyapookya n'okugulu kwe baakuba. Wabula mu kugendayo okwe era yagenda ng'abantu abalala. Kapere talina nnyo by'ayina era teyasobola kwetikkira Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'abantu ab'enjawulo abazze bagendayo kumulambula nga bagenda beetisse. Bamutwalira ku birabo eby'enjawulo. Naye musajja wattu Kapere n'agamba okusinga okusigala ewaka nti siina kye nnina. Ka ŋŋende nga bwe ndi naye ndabe ku muganda wange. Abantu batandika okwogera ebigambo nti ogenda otya nga tolina ky'omwetikkidde. Kyokka ate naye mu kutuukayo naye n'akusiibuza ngalonsa talina kye yakuwa. Kapere alumiriza ye agamba ensonga eyantwala saagenda kusabiriza. Wadde nange siina kye natwala naye nange mmanyi nti nali siina kye nnonye. Nali ŋŋenze okulaba ku muganda wange ng'abalala. Wabula ebigambo ebyogerwa bisusse n'atuuka okwasa ebyama nti Bobi Wine ye muntu akuwa nga takuweredde mu kamera. Najja okumulaba n'ajjira ku booda. Naye Kyagulanyi Ssentamu yakwatibwako n'amanya nti omusajja azze okundaba ajjidde ku booda. Kamwokye ye emitwalo 200 gano ganaamuyambako. Ate ye omulwadde gwe bagenda okulaba bambi ne yeevaamu eky'abiri n'akiwa Kapere ekyamuwa essanyu. Ne gye buli eno Kapere omukono ogwo ne bw'olaba tagugyako sitokisi. Yagambye tayagala kugudiibuuda, tayagala kugukwasaamu mu ngalo za buli muntu, n'okugunaaba yaluwaawo. Kye kimuteekesaako sitokisi eyo nti emikisa gya Kyagulanyi Robert Ssentamu akyagisabise tayagala kugyeggyako kubanga bw'anaanaaba oba bw'anaakwata abantu abalala bonna mu ngalo ajja kuba emikisa gyagigabanyeeko n'abo abalala era y'ensonga lwaki agutaddeko ekisitokisi. Yagamba asiima nnyo Kyagulanyi Ssentamu bye yamukolera kuba yamuwayo 200. Aboogera mwogere ebyammwe naye ye tebijja kumulya kubanga ekituufu akimanyi kyeki ekiri wakati we ne Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Tebansuubira nti ŋŋenda kubeerawo era kikyali kiteeketeeke nti baligenda kundaba wabula nava ewange nga ŋŋenze kulaba mukwano gwange Robert Kyagulanyi Ssentamu. Naye mmwe abavuddeyo ne mwogera ebigambo nti Robert Kyagulanyi Ssentamu mbu talina kye yankolera. Osegera Robert Kyagulanyi Ssentamu mulwadde nga ye mulwadde okugulu. Osegera mulwadde nga ye nti okugulu. Osegera naye yali tansubira. Nali sirina sente nti oba nina sente nti oba mutwalireyo akatunda omuntu yenna agenze okulaba omulwadde ateekeddwa okuba nga alina kyamutwalidde oba akatunda oba omucungwa oba ekiwagu kyalyenvu oba ennaanansi oba ekintu kyonna ekizaamu pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ekimuzaamu amaanyi. Osegera naye olaba omulwadde yennyininnyini owa surprise ate yasurprisingiranze nangamba Kapere okozesezza bodo okuva emakinje paka wano Kavule ku ofiisi yange oba ku kitebe kya Nuupu nange kankwokyeyo 200 otaddemu sente okujja okundaba nange kankwe transport yakulaki akuzaayo. Naye mmwe muvuddeyo mwogera ebigambo ebitakwatagana mbu Robert Kyagulanyi Ssentamu mbu Kapere yamukyalidde n'atabaako kyakulaki kyamuwa. Bannange oli mulwadde kati omulwadde ate omulwadde yali tansuubira saali ku badeti ya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Osegera nali siri ku lisiti. Osegera naye muganda wange Robert Kyagulanyi Ssentamu yangamba agenda kuddamu okumpita ku kijjulo ekyabagenyi abayite ab'obuvunaanyizibwa nga ŋŋenda kubeerawo ku kijjulo ekyo era tujja kwogera bingi kati mwaboogera ebigambo ebingi mwogere
Chifa chyo kusabila muganda afiro bati chakula nisentamu. Asobolo kuwonya. Asobolo kuwona. Kati hate mutanise kukanyuga bigambo.